Musibye mu channel mbabuzako mwebale kwekumbira ku PROJOURN Media TV gwatanda baku subscribing ankusabye okikole mu bwangu nnyo nsobole okutusaka mauli gafa gabaga kagwawo. Mukwano gwange gwe eyekumide ekata e Dubai, Saudi Arabia nawe muna Uganda ali mu gwanga lyatu Uganda nkubuzako webale kwekumira ku PROJOURN Media TV ate mukwano gwange amawulire amalala agafe osobolo gasanga ku projournmedia.com agaga entertainment sako nago aga sports. Eyaliko presenter wa NTV yavudeyo nategeza amanyikidwa nga Robin Kisti yavudeyo nategeza nti ekyamumisa omulimu gwe NBS After 5 agamba nti kubanga ye muwagizi wa nupu dala dala. Kinajjukirwa nti ku lwokutaano bavayo ne bawa Sheilah Gashumba okubeera nti yagenda okubeera ku ttiimu egenda okwegatta kwaba bagenda okubeera nti bakola ku NBS After 5 nekigenda maaso ne bategeza yagenze maso nategeza nga tweetinga nagamba nti ekyamumisa omulimu ogwa NBS After 5 kwe kubanga nti abalina omukono mu NBS omu kuboye Natasha Museveni ate n'ekirala kwe kubanga ye muwagizi wa nupu nti nupu emulimu musayi mulimu nda mwe mutambulira kwe kuvayo nategeza nti niwe banakola batya ye yene nupu kabandi ku ndongo tebagenda kweta era pakanga afudde obulamu paka ngavude mbulamu bwensena ajja kusigala awagira nupu yavudeyo nategeza nti lwaki bagenda maso n'okubeera nti baba gamba okola videos ezenjawulo okubeera nti babeera mu kabinkano bakeetekamu nga bakimanyi bulungi nti omulimu bagenda guwa Sheilah Gashumba nagamba naye banaye abantu balimba abantu bano batujoganyo bali badde tebatuyita na tuyita kubeera nti naffe tubeera mu interviews ezenjawulo bandi badde basalawo mulundi gumu ne bagamba nti omulimu guno katugwe Sheilah Gashumba era yavudeyo nategeza na tweetinga nagamba nti banange kino kyemba gamba kye kituufu nze ndowooza nti kubanga ndi muwagizi wa nupu kubanga mpagira nnyo nupu kwe kuvayo bagane okumpa omulimu naye nedda nze ne banagana okumpa omulimu nze nupu endi mu musayi sigenda kujivako nze ndi supporta wa nupu paka wemva mu bulamu bwenseno yavuddeyo na kikakasa lunye nagambo baba nyimye omulimu babate bagunyimye be bamanyi naye nze kyemba gamba kimubalekerawo okubanga batuteeka mu bintu atenga bamanyi abantu baba batuufu bebayina mu mitwe gye baba bagenda okuwa emirimu. Mukwano gwange gwe ampuliriza nkubuzako webale natekwe kumira ku PROJOURN Media TV siba bulungi naye ate tovaawo nkomawo katono kamalosooko kunywano ku mazzi nsobole okuzza.